it is all about security. We have chosen to block a few roads that lead to this place to ensure that the people, one, they move safely. After they have parked their vehicles, they access this place without any disturbances, to check on accidents, to check on these young men who sometimes, you know, come and engage in thefts and what have you. Nkosezo kuziba amakubo ngate basoloza abagoberezi ne babasona musende zikola church ate tekitengeza ziba makubo nze gola bangola mvuga boda boda ne lero sikoze kuba jamu munji mbadde nsaba busabi bino ebintu abantu abawo ebebika ebya waggulu kati ngono mu kitundu kyendimu bannange bitujitiriddeko batuzibidde amakubo jamu afuse jamu kagamba tulina mirembe ng'omuntu ayinza okugamba nti tukutte wano batukutte wano abantu bano betuvuga mbamu abalwadde mubamu abagenda ku mirimu gyabwe emirala buli omu abana obuvunaanyizibwa obubwe naye omusajja omu n'alitiba ekkubo eritambuza eggwanga lyonna kitukozesa ddala bubi nnyo traffic teriko guidinga gundi motoka kutambula bulungi ate n'ekirala kyakisinga yali tebeera mu kibuga wakati kyalibadde kituyamba